Abazadde n'abayizi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo olwaleero bakuŋŋaanidde ku kitebe eky'ekitongole ekinyunga Foundation okuganyulwa mu nteekateeka eyagunjibwawo ekitongole kino ey'okugaba bbasale oba okukwasiza ku bazadde abateesobola nga mu mwaka guno bano baakugaba bbasale ezisoba mu 1300 okwetooloola eggwanga lyonna. Abayizi ab'enjawulo kwasa n'abo abalindiridde ebigezo okufulumizibwa be bamu ku beesunze okuganyulwa mu nteekateeka eno egenda okuyambako mu kukyusa ebyenjigiriza. Okusooka bbasale zino zonna ziweereddwayo amasomero, bassenkulu b'amasomero, abo abalumirirwa omwana wa bulijjo asomye eyeerwanyeeko naye n'atuuka n'alemererwa. Kigenda kutuyamba abaana baffe okusobola okusoma, basobole okubeera abaana abalungi mu ggwanga. Kigenda kuyamba abaana baffe okusoma mu biseera eby'omu maaso basobole okutugasa. Entetenkanya eno eya kutuwa bbasale zino egenda kutuyamba naddala nga ffe abateesobola, oboolyawo abaana baffe nga bandibaddeko kye basobola okwekolera mu ggwanga naye nga tewali buyambi, tetulina ssente, tetusobola kubaweerera. Kati enteekateeka eno eya Nyunga Foundation egenda kutuyamba nnyo okubaako wetuusa abaana baffe nabo ne basobola okuba ab'omugaso mu ggwanga lino. Akulira ekitongole kino kinyunga Foundation omukungu omuyunga Steven era nga yakulira ebyenjigiriza mu kisaza kya Ddondo asinzidde mu lukuŋŋaana luno n'ayanjulira abazadde omuwendo gwa bbasale oba okubakwasisako mu masomero ag'enjawulo era ng'azirambise bw'ati. Omwaka guno 2024 tulina bbasale ezijjudde ezigenda okuweebwa abaana oba eziri mu kuweebwa abaana ziri 659 ku mutendera gwa secondary, primary n'amatendekero ag'owaggulu. Ate bbasale ez'ekitundu abaana bagenda okuyambibwako ekitundu, bbasale zaabwe kati ziwera 97. Enteekateeka eno onagamba nti yakuganyulwa eggwanga lyonna nga tebasosodde bwato n'alambika ku ngeri ey'okufunamu bbasale zino n'obubonero omuyizi bwe yeetaaga okuyitawo. Omwana agenda mu siniya esooka nga yeetaaga bbasale ejjudde alina okuba nga yafuna mu P7 obubonero wakati w'obuna n'omwenda, oyo ajja genda ku bbasale ejjudde asome emyaka 4 nga tasasula fiizi. Kati abaana abanaaba wakati w'obubonero 10-24 mu P7 nga bwe baafuna mu sekendule tugenda baweereza ku bbasale ez'ekitundu nazo nga za myaka 4. Siniya ey'okutaano omwana ng'afunye obubonero mu siniya 4 wakati w'omunaana n'obubonero 27 oyo naye waakuweerezebwa ku ssomero eryawaayo bbasale ezo asome emyaka 2 siniya 5 ne siniya 6 ng'ali ku bbasale ejjudde. Ate n'abalina obubonero wakati wa 28-8 mu siniya 4 oyo naye agenda kuweebwa bbasale ey'ekitundu aweerezebwe ku ssomero eryawaayo bbasale eyo. Abazadde ab'enjawulo be bazizza olw'enteekateeka eno era ne bategeeza nga bwegenda okuyambako mu kukyusa ebyenjigiriza mu ggwanga lyonna ate n'okukwasisaako abo abateesobola. Abadde mwami mulunzi era nga byonna byonna byakola mu butuufu, tekuli continuous, si bituufu, ebintu things that genuine, buli kimu kyakola tumweyanza nnyo era nsaba Allah mutuwangaalize. Mwami ono atubereddewo nnyo, twamwagala ate nsuubira ndoza fwate atwagala nnyo kusinga nga bwayagala ndoza famire ye. Kwebaza nnyo mukulu Muyunga Steven olw'omukisa gwatuwadde tuyambako ku fees, abamu atuwadde full basale, abalala bawadde half basale. Kale lwekyo twebaza Katonda ku lwa byonna. Ne mu disitulikiti ye Bundi Bujjo bano nayo bakozeeyo omulimu era nga n'omwaka guno baakwongera okukwasisa ku bayizi abasoba mu 200 mu disitulikiti eno nga n'ebintu eby'enjawulo ebyeyambisibwa mu kusoma byakubaweebwa. Kituufu bbasale ezi zino zikyusizaamu byenjigiriza by'e Bundi Bujjo nti kati baana bafaayo nnyo, baana banyiikidde nnyo mu kusoma n'omutindo gweyongedde. Abaana abali e Bundi Bujjo n'ebitundu ebirala tubawadde bbasale ezijjudde 200 era tubawadde n'emifaliso 200
kwetujia kuteka na hebi tabu. Omkungu Omuyunga Steven, abazadde abakubiriza obuteso ya yugwa nagamba, ni wankubadenga baba kwa siri zako kubisari, atina abayizi n'abakutira okufayo kusoma. Okusomesa omwana buvunanyizibwa bwaffe nga abazadde, tuteekwa okwerekereza, tutunulira okusomesa abaana bano, ng'obuvunanyizibwa obuli ku mwanjo, abaana mmwe abatulaba, twagala okubakubiriza, okubeera n'empisa, mubeere n'empisa ku masomero gye mugenda. Mwagala okusoma, mumanye ensonga lwaki muli ku masomero, lwaki musoma. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukuru.